Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa mbuwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakikaana mwena abamupuliza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa, Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ogutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa ey'akadde kano eva ew'omulongo Matiya egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa. Emyoyo gyonna ku station eno gibalamusa. Yenze Matiya. Abaagalwa, nga we muli okube nga we mutambulira mu nsi eri okusundikibwamu amayengo ag'emitendera egy'enjawulo, kino kiba kitegeeza nti kiba kitegeeza nti amagye ag'ekitangaala gaba geeyongera okubeera nga galaga endabirwamu y'omulimu ogwo ogukolebwa ku Ssengendo na Ttimba. Mu ngeri eno nga bali mu mulimu ogw'okusaanyaawo n'okutuula ku nfeete olutuula olwa baganda bammwe oba baganda baffe aba Illuminati okwetooloola Ssengendo yonna. Abagalwa, bangi ku bantu tebamanyi kiki kigenda mu maaso era nga tebamanyi kigenda kubeera nga kiddirira, era ne beebuuza, ne batandika okwebuuza lwaki bafuna embeera ebaleetera obukoowu n'okutya. Tebamanyi nti bayina obusobozi okukyusa buli kintu kyonna kye beetaaga. Abagalwa, omwoyo ogweyubula ku mutendera ogwa waggulu oguli mu linnya lya Arnold, mu budde obuyitako obuyiseeko emabega, gwayogera ku kino, era nga nsaba mpeebwe akakisa nsobole okubeera nga ngabana ebigambo bino nammwe okuva eri omwoyo gwo. Bigenda bwe biti, abaagalwa, buli muntu yenna ku Ssengendo na Ttimba akkiriza nti talina maanyi kubeera nga akyusa embeera yonna. Beeraba nga bali mu ntaana kubanga tebamanyi nti bayina amaanyi mu mmeeme yaabwe etayina kkomo. Amagezi ago gakwekeddwa okuva eri bo baganda bammwe ab'ekizikiza, abo abazze nga babasuula mu katego okumala ebyasa n'ebyasa. Akatego kano ak'obulimba, ak'okubuzaabuza, okutya n'entalo. Abagalwa, mwasalawo nga temukakiddwa okusobola okubeera nga muyamba, okuyamba abantu abo basobole okubeera nga bava mu katego ako. Era nga abaagalwa muweereddwa akakisa okusobola okubeera nga ebintu bino bibeera mu maaso gammwe, mutuukirize omulimu ogwo gwe mwasuubiza era gubale ebibala. Abagalwa, kino kigenda kuba bwe kityo. Abakozi b'ekizikiza bajja kuleeta obusambattuko okumala akaseera katono nga tebannaba kukkiriza nti amaanyi n'eggye ery'ekitangaala libawangudde. Mu kaseera ako oba mu biro ebyo, obukoowu n'obuvuyo bujja kubeera nga yajja kubeera baana baliwo okwetoloola Ssengendo yonna. N'ekitangaala we kineeyongera okubeera nga kiyakaayakana, era nga naawe oli bumu ku kitangaala ekyo, abagalwa, enfuufu ejja kukkakkana. Ebyo byonna ebigenda okubeera nga byasibwa bigenda kubeera nga bijja. Mu ngeri eno buli muntu kinnoomu ku Sseŋŋendo na Ttimba agenda kubeera nga awambaatira omuyiika gw'amaanyi g'okwagala. Mu ngeri eno musobole okubeera nga muteekawo enkyukakyuka eri ensi zammwe. Abagalwa, muweereddwa ekitiibwa, okusiimibwa n'okwagala okutaliiko bukwakkulizo okuva eri buli kitonde kyonna ekitudde mu kitangaala, mu butonzi, mu ssebabiina mwe mulimu, era nga omulimu gwammwe n'ettaffaali lye muli okuteeka ku Sseŋŋendo na Ttimba n'abo abamutuddemu abaagalwa teryenkanika. Weebale nnyo okubeera nga mukkiriza obubaka bwange okusobola okubeera nga buyitamu mu bbaluwa ey'olwaleero. Matiya, weebale nnyo. Era naffe tusiimye okubeera nga tugasseemu obubaka buno busobole okubeera nga bugenda eri emyoyo. Weebale Adondi ku lw'okubeera nga ebigambo byo bisobodde okuteekawo embeera ey'okukakasa n'okubeera nga biteekako ettaffaali ery'okwagala eri abasamize bonna okwetooloola Sseŋŋendo. Ekirala, akabonero akalala akalaga nti ekitangaala kyammwe kiri kukola emirimu mingi be b'eŋŋanda zammwe. Abagalwa, mu email eno oba mu bbaluwa emu gye nafuna okuva eri maama wange, waliwo omu ku profesa eyasoma ebyo ebyali mu mawulire. Yagamba bw'ati nti nga nze profesa nali mmanyi nti bye mmanyi mbimanyi era mmanyi kingi, paka we nasomye ebigambo ennaku eziyiseeko emabega okuva mu mawulire. Abagalwa, gwe guno omulundi ogwasooka okubeera nga ndaba obubaka obufaanagana bwe buti, era nga sisobola kubeera nga ndekeraawo kubeera nga mbulowoozaako, era nga njagala nnyo era nga njaayaana okumanya okuzuukuka kye ki, era n'amanya ntya nti nzuukuse, era we naazuukuka amaanyi ag'ekitangaala gajja kubeera nga gannyingira, oba entegeera eno ey'okunyumunguka okuva mu ntegeera eya wansi ejja kujja mu ngeri ya bwangu oba ejja kujja mu mitendera mpola mpola. N'abeera n'empulira ey'enjawulo mu nsi ey'omwoyo oba mu nsi ey'omubiri gwange ogw'ebirowoozo. Abagalwa, bye bino bye tuyagala okubeera nga tuddamu eri omwoyo guno ogwasobola okubeera nga guwandiika ku lw'ebyo byonna gwe gwafuna, era nga kino kigenda eri emyoyo gyonna egiyagala okubeera nga gimanya. Mwebale nnyo ku lw'amayengo ageeyongera okubeera nga gakulaakulana, kubanga gagenda gazimba katana okwetooloola Sseŋŋendo na Ttimba buli lunaku. Nga we mukyogedde abaagalwa, okuzuukuka kwe kuyingira mu myaliriro mu myaliro egy'amayengo egy'entegeera egya waggulu mu mwoyo, n'okufuna entegeera eri bumu wamu n'emyaliriro egyo. Eri omuwandiisi yayita ng'atandika mu kwefumiitiriza ku bubaka bwe twali tutadde oba obubaka bwaffe obwali mu mawulire. Mu kifo ky'okubeera nga abugaana, yabufumiitirizaako. Eyo y'ebeera entandikwa eyamba buli kinnoomu okubeera nga afuna ekkubo eggolokofu. Bangi batandika mu ngeri za njawulo. Ebiseera ebisinga ng'omwoyo oyinza okubeera nga olina okubuusabuusa ku butuufu bw'obubaka, era n'obeera nga weemulugunya mundaayo, oba n'otabeera na kwemulugunya ku lwa eyo gy'oggye amawulire ago ng'obadde obeesiga era ng'okyabeesiga. Abagalwa, buli kintu kyonna ky'oba osomye ne kibeera nga kikubira mundaayo nga amazima n'empuliraayo ebeera ekuyamba okubeera nga onoonyereza oyige bingi ku ekyo. Kyandiba nga y'endaba y'omuntu oyo abeera aleese ekyo. Mu ngeri eno nga weetaaga okuyingira ebuziba, olowooze mu ngeri ey'enjawulo okusinga wozze olowooza mu bulamu bwo obw'emabega. Kubanga oyinza okwesanga nga endaba ye ey'emabega ebadde ya kungulu nga si ya munda. Ebiseera ebimu ng'omwoyo wandisanga akatabo akamu oba internet site yonna ng'eriko ebintu ebyo ebikunyumira era nga eriko amagezi ago g'obadde tasuubira agatali bumu wamu n'empuliraayo empuliraazo ettaano. Era mu ngeri eno n'osobola okubeera nga oyaayaanira okufuna obwerufu ku bubaka obwo, n'oyaayaana okubeera nga oyagala ovumbule buggya obubaka obw'enjawulo obutudde mu mmeeme eyo ng'ekkakkanye. Abagalwa, awo okuzuukuka we kutandika. Era w'ozuukuka otandika okufuna empulira eyo etuddemu ebirowoozo eby'obuziba, n'otandika okubeera nga olaba ebintu mu ngeri eya kisajja kikulu. Otandika okubeera nga otambuza obulamu bwo mu mpulira eya ensi bw'eti weeri. Kino kiba kitegeeza ng'omwana w'omuntu oba oyiga okwesiga ssenga w'omutima gwo. Mu ngeri eno kikuyamba okwawula amazima n'obulimba, okuyaayaana okumanya kwe kukuyamba nga ggwe n'ensi yo okubeera nga ofuna empulira eyo etudde mu ngeri ey'obutonzi. N'omanya nti w'obeera otambula n'otuuka awantu obeera otambulira mu kujaganya n'okuvumbula ebijja mu matwale amajja. Ng'otambulira mu lugendo lwo okulaakulanya amagezi go n'entegeera ye ey'omwoyo, era n'omanya nti oli mwoyo, toli muntu. Toli muntu naye oli mwoyo. Oli muntu alina omwoyo. Eyasalawo okubeera nga atambulira mu bulamu obutudde ku sseŋŋendo na ttimba. Kino kijja kukuyamba okuyiga obulamu bwo obw'enjawulo bw'oz'otambula nabwo mu migigi egy'enjawulo. Si ku sseŋŋendo eno yokka nattimba, naye ne mu kibiina kyonna eky'obutonzi. Era omanye lwaki ozze obbulukuka. Era w'obeera nga omaze okuva mu mubiri nga tonnaba kubeera nga okomawo mubiri, otambulira mu nsi ey'omwoyo. Ng'oli mu nsi ey'omwoyo oyiga ku ndagaano zo ng'omwoyo ze wakola nga tonnaba kubeera nga ozaalibwa. N'ofuna okutegeera n'okumanya lwaki enkolagana zammwe ze wayina mu bulamu obw'enjawulo ebiseera ebimu zaali zirimu amakoona oba nga zirimu obuzibu obw'enjawulo. Mu ngeri eno omwagalwa ojja kuyiga nti kitangaala kwagala maanyi ge gamu, era nga kwe kutegeera okwo okuva eri Omutonzi, ekitonde ekisukkulumu ekitudde mu butonzi, era nga ge maanyi amasukkulumu ago agatudde mu buli kintu. Mu kibiina kino kye mulimu eky'obutonzi, amaanyi gava wa Katonda. Kyonna ky'oyagala okubeera nga muyita oba ekitonde ekisukkulumu mu butonzi, kyonna ky'oyagala. Ekikulu bye birungo bya Katonda. Era ng'oli birungo ebyo ebitafaanagana na birungo birala. Oli mwoyo ogwetengeredde ogutafa, ogutuddemu amaanyi agagattaganya bumu wamu n'obulamu obulala bwonna mu biti eby'enjawulo mu butonzi bwonna, era ng'oli bumu wamu n'omutonzi. Kino kijja kukuyamba okubeera nga weeraba nga omu ku b'eŋŋanda abatuddemu obusobozi bwa sseemyaliriro, era oyige amaanyi go nti gali munda si wabweru wo. Abagalwa, buli kigere ky'otambula mu lugendo luno kikuyamba okusobola okubeera nga okoowoola empulirayo mu butuufu bwayo, era osiime amagezi go amajja. Nga newankubadde ensi gy'oyitamu yandisanga nga y'amaanyi nnyo, naye bino bye bibadde okusobola okubeera nga weezuula ng'omwoyo. Kino kiba kikuyamba okubeera nga oyiga. Era ky'oyiga si magezi majja, nedda. Si magezi majja. Kubanga buli kintu kyonna omwoyo gwo ku mutendera gw'omwoyo gumanyi buli kintu kyonna. Kiba kitegeeza nti obeera weesolosa mu ntegeera eyo ey'obwesedde bw'obutonzi bwonna, ojjukire amagezi ago, amagezi g'omanyi already ku nsi ey'omwoyo atudde mu mutima gwo. Abagalwa, etteeka ery'obutonzi erikwasaganya ligamba nti ebifaanagana bisika bye bifaanagana nabyo. Abagalwa, kiba kitegeeza nti abazuukuka babeera bumu wamu n'emyoyo egyazuukuka. Kino kiba kiteekawo enkola ey'ekisa mu mwoyo okweyongera okubeera nga gisaasaana, era ne mutandika okubeera nga muzimba entegeera ey'obumu, kibasoboseze okusobola okubeera nga muggulawo omugigi omuggya ogw'obwamukasa oba ogwa zaabu gumeruke era gutandike mu ngeri ey'obwannaggwano. Abaagalwa, okusobola okubeera nga otonda omugigi guviira ddala ku kuteekawo enkola empya, okusengekawo ebijja. Muno mwe mugenda okubeera institutions empya, policies empya, enkola empya n'endaba y'ebintu empya, nga mubisikiza ebikadde byonna ebitakyabaweereza mu kadde kano. Okumala ebbanga ddene muzze mutambuliza obulamu bwammwe mu mirandira egyo egituddemu okuguguba, obulumi, n'okubeera nga buli kiseera mubeera mutambulira mu butamanya, okweyawula, okweryamu enkwe, ne kibasanga nga buli kiseera mutambulira mu bulamu obubakooya. Ekyo ekireetedde emyoyo mingi nnyo okwetooloola Ssengendo na ttiimu, okwetooloola obutonzi bwonna, okubeera nga bajja wano basobole okubeera nga bamaliriza emisomo gyabwe egy'obululume bw'ensi ey'okusatu. Mu ngeri eno bafune obwetengeredde okusobola okubeera nga beeyubula badde ku nsi ey'okuna. Abagalwa, ebiro bino byeyongera okubeera nga bijja ku nkomerero ku ssengendo eno. Eri emyoyo gyonna egiyagala okubeera nga gimaliriza obululume bwagyo ku nsi ey'okusatu, gijja kwesanga nga gizaaliddwa mu nsi ezituddemu amayengo ag'ensi ey'okusatu ebyo gye byetaaga, era nga buli kintu kyonna kijja kubeera nga kibaweebwa kye beetaaga okusobola okubeera nga bakula. Ekkubo lino ery'amakyusa okuva mu bikadde oba mu makubo amakadde lituddemu essanyu eritenkanika, lituddemu okubeera nga mutambulira mu nsi ey'ebyewuunyo eri abo bonna ababeera basazeewo okubeera nga batunulira mu ddemeezi lyerimu. Naye waliwo ebyetaagisa okubeera nga biggyibwa mu kkubo eryo, era ng'ebiseera ebimu wandisanga nga si byangu. Twebaza emyoyo gyonna egirina empulira eyo ey'amangu oba empulira eyo ey'amaanyi, abasobodde okubeera nga bawandiika ku nkola eno n'embeera eno. Ekibuuzo ekirala kiri, njagala kubeera nga ntegeera emyoyo ku station eyo engeri gye giwulira ku abo bonna abakoze emisango ku kufa kw'abaana b'abantu, abakoze emisango egyo egibateesa mu makomera obulamu bwabwe bwonna. Nga mmwe emyoyo muyogera ku ki ku kyo mu ngeri ey'omwoyo? Era tusaba endowooza yammwe we kibeera nga kyetaagisa okubeera nga batta abantu abo nga newankubadde ebiseera ebisinga okuddiŋŋanya kw'obulamu bwabwe obw'emabega kibaleetera obulumi bungi. Tukibuuza nakyo, kibaleetera obulumi bungi bwe babeera nga bakomyewo okubeera nga balaba obulamu bwabwe bwe batuddemu, manya bwe bazze batambulira mu bulamu obw'emabega, kibaleetera obulumi bungi. Era ekirala kye tusaba mutunnyonnyole nti lwaki abamu abantu aba bulijjo batwalibwa mu kkooti z'amagye mu kifo ky'okubeera nga batwalibwa mu kkooti ez'abantu. Ekirala kye tusaba mutunnyonnyole, tubasaba mutunnyonnyole lwaki Katonda akkiriza abaana be okubeera nga bafuuka baamutawaana nnyo era ne beenyigira mu musango era ne bafuuka emyoyo egyabula. Beebyo ebibuuzo. Ekyokuddibwamu, buli omu atudde mu gganda eryawamu ng'emyoyo egikola obutonzi n'abeera nga abuliddwa ekkubo okusobola okubeera nga atuuka mu mpulira eyo etuddemu ennaku naffe kitunakuwaza nga ffe ababa batudde wano ku station eno. Naye empulira eyo teremera munda yaffe kubanga etuddemu amayengo aga wansi. Kiba kitegeeza nti eba egenda tulobera okubeera nga tuyamba okubeera nga tuteekawo obwetengeredde mu butonzi bwonna. Abagalwa, ekizikiza ekiri mu nsi yammwe tekisobola kubeera nga kiggyibwawo abantu abo abakola emisango eri abaana b'abantu nga basibiddwa. Kubanga abantu abo bwannamunigina baateekateeka era ne bakola ebyo byonna ebibeera bikoleddwa. Baateekateeka omuggalo gw'ensi eno era nga bali mbumu mu kukukusa abantu ku lw'ebikolwa eby'emikwano ebimenya amateeka n'okukozesa abaana abato. Beenyigira mu bikolwa eby'ekizikiza eby'amasitaani era ne bakola ebyo ebitayogerebwa kubanga bakozesebwa amaanyi ag'ekizikiza. Bwe banaabeera nga bakyali ku sseŋŋendo era nga n'ebirowoozo byabwe bikyaliko n'empulira yaabwe ng'ekyaliko, bajja kubeera nga buli kiseera bakola oba nga bazaala amayengo ge gamu aga wansi. Abagalwa, tubasaba tubategeeze nti amayengo ag'emitendera egya waggulu n'egya wansi gasobola okusikibwa buli kinoomu. Gali contagious. Kino kiba kitegeeza nti kyangu okubeera nga olaba mu bwangu amayengo ag'emitendera egya waggulu egy'essanyu n'okuseka nga kusaasaanibwa oba okusaasaana kw'amayengo ag'emitendera egya wansi ago ne geeyongera okubeera nga galabirwa. Mu ngeri eno ne gabeera nga gateekawo olugendo lw'okusaanyizibwawo. Y'ensonga lwaki amagye ag'ekizikiza baafuna obusobozi okusobola okubeera nga balinnya ku nfeete obulamu bwammwe obw'emabega. Mu ngeri eno ne balinnya ku buli mwoyo gwonna era ne bakyusa sseŋŋendo yonna okugikkiriza mu bunnya. Y'ensonga lwaki ensi yammwe emirundi ebiri mu bujjajja bwammwe nga mmwe kennyini mmwe mwaliwo yasaanyizibwawo. Mu ngeri eno kyaleetera Sseŋŋendo okubeera nga etambulira mu lufungo olw'okukkirira wansi n'ekkirira mu bunnya obw'ensi ey'okusatu. Maama wammwe Nattimba, maama waffe Nattimba tayagala kino kiddemu. Abantu aba bulijjo okubeera nga bawozesebwa kkooti ez'amagye, abo abakoze emisango egyoyogeddwako waggulu, ebiseera ebisinga waliwo ensonga ennungi lwaki babeera tebawozesebwa mu kkooti zammwe eza bulijjo. Ng'ovudde ku gavumenti ezimu ezitalina ate busobozi obwo, naye nga eggye ery'ekitangaala lirina obusobozi obwo, kubanga ekkooti zammwe ez'abantu mutuddemu enguzi, mutuddemu okutiisatiisa, mutuddemu embeera ey'okulwisa obujulizi, okuwaayiriza n'okubuzaawo fayiro, era n'okukola kyonna ekisoboka okulaba nga omulamuzi aweebwa oba asendebwasendebwa asalewo okusinziira ku oyo abeera awaddeyo ekyoja mumiro. Abaagalwa, ku bino tewaliiwo bibeera mu kkooti y'amagye eyo etuukiridde ezitali zino ezimu ez'amawanga agamu agatuddemu enguzi n'obutasalawo bituufu. Obujulizi bwe bubeera nga buteereddwa mu maaso, oyo abeera avunaanibwa akkiriza omusango era asingibwa omusango, era ekyokuddibwamu n'ekibonerezo ne kiweebwa okusinziira ku ebyo ebibeera by'abeera yakola. Buli kintu kyonna kikolebwa mu mateeka abaagalwa, era nga kikolebwa mu tteeka, era nga kikolebwa mu bwangu okusinga ekkooti zammwe ez'abantu. Abagalwa, tubasaba ate muleme kubeera nga mutwala mu ngeri embi ey'ekibonerezo ky'okutta ky'abantu eri abo abakoze ebikolobero mu nsi eno. Eri abo abakoze ebikolobero eri emyoyo emirala ebitayogerekeka. Tubasaba mutegeere lwaki ekintu kino kiriwo era kigenda kubaawo. Kino kyetaagisa okusobola okubeera nga mutonda Sseŋŋendo Nattimba ng'ayingira mu mugigi ogw'obwamukasa oba ogwa zaabu omuggya. Kiba kitegeeza nti ab'ekizikiza balina okubeera nga baggyibwa ku Sseŋŋendo. Abaagalwa, kino tekisoboka paka nga abo bonna ababadde bakozesebwa amagye ag'ekizikiza nga baggiddwako, kubanga abo ababadde bakola ebyo batudde mu bungi obw'enkumi z'abantu, era nga bakyeyongera okubeera nga bazaala amayengo ag'emitendera egya wansi, ago agaleetera amaanyi okusobola okubeera nga gatuula ku balala bonna ne gasaasaanibwa eri abalala. Abagalwa, mubaka bwaffe obw'omwezi oguyise twayogera ku maanyi agatudde mu kusonyiwa eri emyoyo. Era nate mu bubaka buno tweyongera okubeera nga twongera ku bwannamunigina, mweyongera okubeera nga mwesonyiwa nate. Era kyetaagisa nnyo nnyini ddala n'okusonyiwa abalala. Eri okubeera nga oddamu okulaba obulamu bwo obw'emabega nga ofuuliddwa embeera, kino kiba kiyamba okubeera nga kiteekawo obwerufu eri okusala kw'emisango n'eri ekibonerezo ekibeera kiweereddwa. Abaagalwa, etteeka mu butonzi ligamba nti buli mutonzi yenna ayina okukungula by'asize, era ng'ayina eddembe okukola kyonna ky'abeera ayagala n'ekiruubirirwa kye kyonna. Obulamu bw'omuntu bubeera muvi ebeera etudde mu bulamu bwe bwonna, era nga buba butuddemu empulira eyo y'emu eri buli kinnoomu kyebube kwabeera akutteko oba gw'abeera abonze naye mu lugendo lwe. Engeri gy'abeera abayisizzaamu y'empulira naye gy'abeera abeera agenda okubeera nga awuliramu. Abaagalwa, ezimu ku review zino oba endaba ey'obulamu obw'emabega zibeera zituddemu essanyu. Ezo ezeetaagisa okubeera nga ziteekawo ebikolwa eby'ekisa okulabirira abalala mu bulamu ku sseŋŋendo na ttimba. Abaagalwa, ekibuuzo kyammwe ekirala kye mwabuuzizza nti Katonda asobola okubeera nga aziyiza abaana be okubeera nga bafuuka abazzi b'emisango bannakinku. Kituufu asobola, naye takisobola kubanga awa ekitiibwa ekirabo ky'omutonzi gwe eky'okwesalirawo. Buli mwoyo gwonna mu butonzi guyina ekirabo ekyo, era teyaweebwa lukusa kubeera nga ayingira mu bulamu bw'omwana we yenna mu ngeri yonna gy'abeera yeeyisizzaamu, oba okutandika entalo oba okutandika ekittabantu. Buli mwoyo gwonna gutudde mu kwebonga okw'awamu mu butonzi. Mu bigambo bye amanyi buli kirowoozo, amanyi empulira yonna, amanyi essanyu n'ennaku eya buli mwoyo gwonna, amanyi obukuumi n'entiisa eya buli mwoyo gwonna eri abaana be bonna, era abonaabona mu ngeri y'emu ey'obulumi nga nammwe we muyitamu. Kuffe ekyo tekiteeberezekeka, naye akiwanirira kubanga abaagala ng'abaana be nga tayina bukwakkulizo. Abaagalwa, eri emyoyo egyabula, abo baba batudde mu buyinza obw'omutonzi, era ensibuko ey'ekitangaala eky'okwagala ekyo ekitudde mu buli mwoyo gwonna ogutudde mu butonzi bwonna, era nga ge maanyi agayamba okusobola okubeera nga gubeerawo, era nga omutonzi w'asalawo okubeera nga ajja amaanyi ago eri omwoyo, kye bayita okubula kw'omwoyo. Omwoyo we gubeera nga guludde mu bulamu obw'ekizikiza okumala ebbanga ddene, Era n'abeera nga buli kiseera aweebwa obuyambi okuva mu ggye ery'ekitangaala, naye n'akozesa okusalawo kwe buli kiseera okubeera nga ye agendera mu ggye ery'ekizikiza. Mu ngeri eno n'asalawo okubeera ng'atambulira mu kkubo ery'okukola ebikolobero, ery'obuvuyo, n'okubeera nga buli kiseera atambulira mu kutya. Abaagalwa, omutonzi oba amanyikiddwa nga omulongo ayina obuyinza okuggya amaanyi ago okuva eri omwoyo ageddize. Ekyo we kibeerawo ate nga tekimala gabeerawo, kiba kitegeeza nti omwoyo tegubeerangawo. Abaagalwa baganda bange, tuli kumaliriza obubaka buno n'okwagala n'okusobola okubeera nga tubayimusa nga tukozesa ebigambo bya muganda waffe omwoyo Arnold. Mwasalawo okubeera nga mujja wano okusobola okubeera nga muyamba emyoyo okuva mu lutuula olw'ekizikiza. We baasalawo okubeera nga beenyigira mu nkola ezo ez'ekizikiza, gwe mulimu ogwabaleeta wano era nga gutandise okubeera nga guzaala ebibala. Abagalwa, mugenda kubeera nga mukiraba, muweebwa ekitiibwa, okusiimibwa n'okwagala okutaliiko bukwakkulizo okuva eri buli kitonde kyonna ekitudde mu butonzi ku lw'ettafaali lyammwe eritenkanika era eritalina muwendo, omuwendo ogutenkanika ogwo gwe muwadde eri maama Nattimba mu bwagaya ne abatuuze abamutuddeko. Mu kwagala n'eddembe, atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.